Enteekateeka z'emikolo gy'amatikkira ga Kyabazinga agenda okubeera olunaku olw'enkya ziwedde. Obusoga busuze mu keterekerero ng'enkoko baakugikwatamu ku kitebe ky'eggombolola n'amungala emisaza eri ekikulu ekiganga. Abazimbe beeyitirwa n'okuwanika Biweema n'abasibe beetala. Abalala bakunze abantu okujja mbonje yekimu mudungu era ng'abantu beesingukula okuyina ebantu Jovia Mutesi asuubira okwetaba ku mukolo guno. Bategekerawo okutyama buli omu mu bukulu bwe. Tetubasaba mutuuke mangu tukutyamise woteekwa okutyama. Nsuubira abantu abaswika 40 omukolo guno ogwalata waife ogw'okwejjukira amateeka ag'omwenda. Tulina obugaali, tulina ekigo ekijja okuba olwegula ntebe tayikaadaania, tulina etenti edizimbibwa editabangawo oku bukyalata akuza amateekera ge. Era ngaobona bajja kuba nga batyama babe baduge tubone maama tubone baba bajja kuba nga babaawo ng'abasumba tusetule kwesunze ineineineine. Yasiimye omuisemena era bamweta Mutesi Jovia namasano gendi kugonka kuba mbere timubonangaku kati ate nasimmekini kuba nti yafunye omwana omusogo omwana we mayuge tunywe tulye buli kintu kikolega tukirire baba waife. Ivan Wakibe yakusakidde Gulyen Rawkedde TV.